Chino chechi wandike chava mwofisi ya Ssentebe w'ekibiina ki NRM ey'Kyambogo. Ngena kuzo mwezi kumye mwezi ogwa kumi mwaka gwa 2023. Nga kiyita bazzukulu ba NRM ne bannayuganda okutwaliza awamu. Okuteekamu okusaba kwabwe bagende mu ggwanga lya Iran okusoma amasomo ag'enjawulo. Ku mutendera gwa diguli esooka masters ne PhD. Ebbaluwa eno ekikkaatiriza bulungi nti buli kimu kisasuliddwa gavumenti ya Iran. Abayizi abawerako be basaba okufuna omukisa guno. Era oluvannyuma lw'okusonsulibwa. Abayizi abasukka mu 10 bakakasibwa nti bagenda kusoma. Wabula oluvannyuma ebintu byatandika okukyuka. Buli kimu ekyali ekyobulira ate ne basabibwa okusasulayo $95 nti zaali zaakubagulira tiketi y'ennyonyi ne visa. Era olw'obutaagala kufiirwa mukisa basasula ensimbi zino eri kampuni eyambako abantu okutambula ya Amara Safaris. Obwenyi bw'abantu aboogerera mu ggulire lino bukwekeddwa n'amaloboozi gaabwe ne gakyusibwa olw'okwagala okukuuma ebyama byabwe. Ssente zitwali tuzisasula mu bits. Na ye twasasula onaona wamu $95 na ye nga zikavalinga ebintu byonna byalaga nga success yokka. Tusuubira tugenda kusoma era n'omukulembeze w'eggwanga akimanyiiko. Okusinziira ngenda kuza omwezi 3 omwezi ogwokubiri omwaka guno abayizi abali eyo mu 7 be basooka okugenda abasigadde ne babasuubiza nti mu nnaku ntono bagenda kwolekera Iran okusoma ku Albayat International University. Mu kuva e Uganda bakakasibwa nti ebbaluwa ezikakasa ebifo byabwe ku university oba ekiyitibwa admission letters bajja kukisangayo wabula nga bino byonna bwali bulimba. Kosi ze basabanga university tezirina olwo ne bibasobera. Abangi nnyo batunda ebintu byabwe. Abamu batunda amataka, abaali bakola, bava ku mirimu gyabwe, nga basuubiziddwa okubeera nga bagenda babireko bye beeyongerako ng'abaki. Technology IT n'ebisigadde ne tutuukayo, tusanga kkoosi ndala, wasaba IT, bakwadde mechatronics, bakwadde biki, by'otamanya oluusi naye nga kkoosi size grades zo. Abayizi abatayagadde kulabikira mu kamera olw'okutiisibwatiisibwa bagamba nti baatuukayo n'obujjanjabi bw'abasuubizibwa nabo be balina okubwesasulira kyokka nga tebakola. Obulwadde bwannuma mu nsi gye nnali eyo ya Iran nga tewali waayamba. Twagenda n'omusawo naye nga te musawo wa bisulu. Amazzi abantu yateekangako abantu obujjanjabi. Akozesa obwongo obwe n'agenda mu ddwaliro ne yeebuuza ne bamubuulira nti ojja kikola bw'oti. Abana ne batereera. Mu myezi 3 gyokanga bagenze, abayizi abasukka 10 bakomyewo mu Uganda olw'obutali bulambulukufu mu nsonga eno. Obusobozi obutinitini baba balina beekomyawo naye nga weyitidde mu kulimba okuwa ekizitio okukomawo. Kakati abo batabulina batyo okwogera naye nga gye bali nabo beetaaga buyambi. Abayizi bano bawandiise ebbaluwa ez'enjawulo eri omukulembeze w'eggwanga nga beekubira enduulu ku ngeri woofiisi gye bawuddisaamu. Era emu ku bbaluwa gye tulabyeko eraga nti mu kubatwala baasuubizibwa emirimu nga bwe basoma wabula bwe baatuukayo gyali tegiriiyo. Ebiwandiiko ebirala biraga nti abayizi nga bibasobedde beekola mu akakiiko ne katuukirira ekitebe kya Uganda mu Iran naye baakabatema nti okujja kwabwe baali tebakumanyiiko. Wembase tulabe gwekikwatako oba akola nga ambasada. Yatusuubiza yatutegeeza nti programu eno abadde tagikola ki tagimanyi. Abayizi abamu bakyali Iran balajja n'okukomawo wano so nga n'abo abasasula $95 ne batagenda ensimbi zaabwe tezibaddizibwanga era baagala Ssentebe wa NRM mu ggwanga. Ensonga zinazingiremu okutaasa abayizi bano. Abantu babaggyeko ssente obwo obufere bwandibadde nga bwekenneenyezebwanga ne weebera nga patenda. Omukulembeze w'eggwanga n'alisabye onoonyereze ku nsonga oba ku bufere obwakozesebwa mu woofiisi yo. Bannaffe bangi nnyo abaasigalayo ebweru w'eggwanga. Tulabe bayinzika kuvaayo batya, bayinzika kuyambibwa batya. Woofiisi ya Ssentebe wa NRM Kyambogo bwe tugituukiridde bagambye nti ensonga zino bazimanyiiko. Omwogezi wa woofiisi ya NRM Kyambogo Moses Kintu agambye enteekateeka eno yali ntongole okuva mu bukulembeze bwa Iran kyokka abayizi abamu tebaagitegeera bulungi. Abamu baali basuubira nti bagenda kuba n'emirimu bwe batuuka mu Iran, which was not the main reason as why they went to Iran. Bagenda kusoma so si kukola. Abalala abaakomawo manyiiko omu yali akoze ebigezo ebyo bya LTC yali agraduatinga n'akomawo asobole okukola graduation ye. Era nga abatwala obuvunaanyizibwa ne bakommunicatinga n'agamba nti amwami Kintu nze kino nkikoze bwe nti olw'ensonga bw'eti ne bw'eti. Naye mu bo mulimu abaavaayo nga balina oba frustration gap.
obanga ensibalaba kyebaali basuubira si kyebalabayo. Kintu yeganye eky'okusuubiza omuyizi yenna emirimu n'ekyobujjanjabi ng'agamba kitandise okukolebwako songa n'abo abaali basasula ensimbi ne batagenda agamba ensimbi zaabwe zigenda kubaddizibwa. Bano bazzukulu ba muzeeyi tulina okuwa accountability ku bo. Tetukkiririza mu nkola ya keera ku makya kudampinga budampinza abantu ng'abantu abalala we bakola. Omuntu w'abazze ng'alina ensonga tugifollowinga ne tufollowinga abo abagihandolinga okutuusa ku final process we tukakasa nti buli muntu afunye ekyo kyeyajirira okubeera ng'akola ki ng'afuna. Ronald Kitanda ne Carlton Scovia Nakamya, BBS Terefayina, Ageesigika.